Mukama tukwebaza tugulumiza taata olw'obulamu bw'otuwadde mu ggwanga lino eritali lyaffe twajja okukola nga bw'oyogera mu kigambo ky'onogamba nti onawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe Mukama twajja kukola Mukama akabaka tukwebaza otukuumye si lw'amaanyi si lwa buyinza wabula lwa kisa kyo bingi bye tuyitamu bingi ebitusomooza ne tukwebaza kubanga bituyisaamu era tukkiriza nti tugenda Mukama okuwangula era tudde mu nsi yaffe nga tuli bawanguzi era nga tuli bajulizi mu linnya lya Mukama waffe Yesu twongere okutegeera n'okumanya amiina amiina mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu ba house manager abawangira mu ggwanga erya Saudi Arabia mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu olwaleero tugenda kulaba munnange muno mu biyumba mwe tuli waliwo atuwulira agamba nti mu Lubalumi esuula 10 olunyiriri olw'ekumi n'essatu lugambye nti kubanga buli alikabilira erinnya lya Mukama alirokoka Katonda waffe Yesu Kristo agamba nti buli alimukabirira erinnya lye buli alikabirira erinnya lye alirokolebwa muganda wange yita Yesu yita Katonda awulira awatali awulira awatali akuwuliriza ye Katonda waffe awulira agamba nti buli alikabirira erinnya lye alirokoka naye n'agamba nti buli kubanga buli alikabirira erinnya lya Mukama alirokoka olw'ekumi n'ennya kale balinkabirira batya balikabirira batya gwe batakkiriza yesu agamba nti olikabi kubanga kati toyinza kumpita n'ogamba nti n'oyita erinnya lyange nga tomanyi olina okusooka okumanya erinnya lyange n'olyokompyuta so bw'oba tomanyi era ojja kuyita gundi okitegeera naye wano agambye nti balikabirira batya gwe batamanyi muganda wange mu bulamu bwaffe twetaaga Katonda twetaaga Yesu ky'ekiseera gwe atamumanyi ky'ekiseera omumanyi ate gwe amumanyi gwe afunye obulokozi ky'ekiseera obunywerereko nga bw'ayogera mu kubikulirwa essuula 3 onyolw'ekumi n'agamba nti nzija mangu nyweza ky'oyina okinyweza otya nti ogumiikiriza olina okwekuuma mu gumiikiriza wakati mu bikemo wakati mu mitawaana agamba nti kubanga weekuuma ekigambo ky'ogumiikiriza kwange nange kyendiva nkukuuma mu bikemo mu kusoomoozebwa okugenda kujja mu nsi zonna nti naye nzija mangu nyweza ky'oyina omuntu yenna aleme okubbaako engulo kati muganda wange gwe ayina obulokozi onyweze tewabaawo kintu kyonna ekikubbaako engulo naawe atanategeera Yesu munnange ky'ekiseera okola ekyo omutegere kuba agambye nti kale balikabirira batya gwe batamanyi kibuuzo era balikiriza batya gwe batanawulirako omanyi tuli mu ggwanga lino erye Saudi Arabia naye Bayibuli egamba nti ekiseera Yesu Kristo kyagenda okugiramu okutwala abalonde be tewali akimanyi nti ne bamalayika b'omuggulu tebakimanyi kati malayika w'omuggulu baba tamanyi kiseera Yesu Kristo lw'alijja okunonera kati gwani agenda okimanya ate nga bamalayika be batuula wali ku ye ku ntebe bamusinza gwani agenda okumanya olunaku Yesu Kristo lw'agenda okugiramu okutwala ki abalonde be n'agamba nti nga luli mu Matayo esuula 24 olunyiriri olw'asatu mu musanvu lugambye nti naye ng'ennaku za Nuuwa bwe zaali bwekityo olw'asatu mukaga lugambye nti naye eby'olunaku luli n'ekiseera tewali abimanyi newankubadde bamalayika ab'omu ggulu newankubadde omwana wabula kitaawe yekka naye ng'ennaku eza Nuuwa bwe zaali bwe kutyo bwe kuliba okujjako omwana w'omuntu bwe kutyo bwe kuliba ennaku za Nuuwa nsubiramu zijjukira agambye nti ng'ennaku za Nuuwa bwe zaali ku mulembe gwa Nuuwa abantu baali balya baali banywa abaali bawasa abaali mu nnimiro abaali mu katale abaali mu disco abaali mu bbaala abaali ku byeyo abaali e Saudi abaali e UK abaali ku byeyo buli muntu yenna nga bw'olaba obulamu bwe butambula kati bwe bityo olunaku nti bwe lulibeera kati munna agambye nti ky'ekiseera okkiriza Yesu n'afuuka omulokozi wo kubanga lyekkubo n'amazima n'obulamu tewali ayinza okutuuka eri kitaawe nga tayitidde kimu mwana era Bayibuli egamba nti ayagala
ayagala eyazaala, ayagala eyazaala, ayagala ne gwe yazaala. Kiringa ffe abakyala tuyinza kwagala mukyala nga tomwagalidde mwana, omukyala oyo abeera akulemye tayinza akkiriza, era ne bwa